Onagamba nti ekisinze okuleeta obuzibu be bakulu b'ebika okutateekateeka bano abaddira mu bigere nga bagoberera ennono n'amateeka agalungamya ebika mu Buganda. Naye kibi nnyo okubeera nti abantu bakola n'abaddira b'ebika bakola ensobi ne batakola kweteekateeka ani anaddamu. Okwogera bino abadde akola omukolo ogw'ennono ogw'okutuuza omwami akulira oluyiira lwa Sserunkuuma mu kika ky'ennyonyi ennyange Ssaalongo Lazaro Mbalugu Sserunkuuma e Kasai ekisangibwa mu ggombolola y'e Kyampisi mu Mukono District ku mukolo ogwetabiddwako Katikkiro w'Omutuba gwa Mbaziira abakulembeze mu ssaza Kyaggwe abazzukulu mu kika kino wamu ne bannaddiini. Abaami, muwadde ekifuniko kino nga njagala akulembere olunyiriri luno nga alukulembera nga alina ab'enju alina ab'empya. Bw'abadde atuuza olunyiira Sserunkuuma Sulaiman Kyambadde amukuutidde okutwala obuvunaanyizibwa obw'okulungamya abazzukulu mu lunyiriri luno ssaako n'okubakulembera obulungi era asomesezza amakulu g'okuteekawo omwami w'olunyiriri mu nnono ya Buganda. Kano ke kaseera kennyini abamu bajja kwebuuza kubanga wano tunnyonnyola ekintu amuntu n'akimanya kii ate lwaki bamutungidde ekifundikwa Sserunkuuma yaakayingira. Omuntu bw'abanga abadde asikidde omuntu ng'alina ebifundikwa bibiri, ekifundikwa ekimu oli asise n'abeera nga takitutte eky'obwami kino kya bukulembeze atwala eky'omu musaayi. Ye Ssaalongo Lazaro Mbalugu oluvannyuma lw'okutuuzibwa yeeyamye okutandika n'okuzimba obumu mu bazzukulu mu kika kino era n'asaba okutambulira awamu okusobola okusitula oluyiira lwa Sserunkuuma. N'omulamwa gwange gujja tambulira nnyo obumu era ndowooza obumu obwo abamu mwabulabye. Yowo Mutuba gwa Mbaziira Franka Kisala Kizza mubaka bwe obusomeddwa Katikkiro w'Omutuba guno omulongo Kato yagaliza Sserunkuuma okulembera n'obuvumu era n'amusaba afube okuteekateeka empya ziri mu lunyiriri n'abo bazituddemu. Sserunkuuma akwagaliza okukola obulungi obeere omuvumu ekisooka omuwandiikire empya eziri mu Sserunkuuma n'abo abazituddemu. Ab'empya abo abazituddemu bawandiike ennyumba zonna eziri mu mpya ezo bazikutuuseeko byonna obizingezinge wamu mu buwandiike obituuse ku Katikkiro wa abamu ku beetabye ku mukolo guno omuli n'abakulembeze mu by'eddiini bakutidde Sserunkuuma okukulembera obulungi ng'agoberera obulombolombo n'ennono eza Buganda kyokka bano bennyamidde olw'engeri empisa bwe zinaabuuse mu baana ensangi zino. Kabaka nkusaba ensangi zino empisa zinaabuuse mu baana baffe omuli ennyambala omuli enjogera enneeyisa kya bulabe nnyo. Egwire lino likusakiddwa Isa Katongole, Emma Kekitiibwa, Rest TV ya Galokwemu.